gamba nti enebadde isolated incident kubanga abantu abakyamu bayinza kutuusa obulabe ku muntu yena. Oyinza kubeera munadiini, oyinza kubeera omusomesa, oyinza kuba dokita, oyinza kubeera omuntu wa bulijjo, naye omuntu omukyamu oba omuntu omutujju oba omuntu omukyamu ayinza kutuusako obulabe. Kubanga siyinza kugamba abamukubya masasi babadde ne reason eno n'eno simanyi, kubanga poliisi ekya investigatinga n'ebitongole ebirala bikya investigatinga. Kati the cause of the attack eyo katukume poliisi ejja kutuwa a detailed report mu kaseera kajja. Naye kati siyinza kugamba ensonga y'eno n'eno, naye nga buli omu wena mu ggwanga, kobeere businessman, kobeere poliisi, kobeere prisons, kobeere omuntu wa bulijjo, kiba kikulu nnyo okulaba ng'oli bulindaala oli security conscious. Ng'ogenda waka ogenda saawa meka, kikulu nnyo. Otambudde naani, oyogedde naani ku simu, kati olabe ng'oli security conscious. Therefore kino ekibaddeko I take it as a criminal act by negative elements abantu abakyamu, naye ndowooza since the matter erimu police investigate etandise kuginvestigatinga, it will get to the bottom of the matter and get the truth, and the perpetrators of this evil will be identified and dealt with accordingly. Kati tuwe police ekiseera ekola omulimu gwayo ogw'okunoonyereza, ffe tuleke okutandika guesswork oba conspiracy theories ne speculations. Tubireke tuwe poliisi bakole omulimu gwabwe banoonyereze, bajja kutuuka ekiseera ne bavaayo ne batugamba the cause of this attack was ABCD and who is responsible, tujja kumutegeera. Naye twayiza kwekweka tumanyi at one time they will be arrested. Sometimes muze mukiraba abantu enaku endala bamisuinga social media, bagimisusinga. Gwe novaayo n'otandika okuspeculatinga, n'otandika okuwa conspiracy theories, kino na kino gwe tobitegeera bulungi. Obanga olina byotegeerako, tukusaba genda ku police reporting, ugambe nze ndina ku information eyinza kubayamba, gitwalire poliisi, kubanga poliisi eba mandate yayo okuinvestigatinga criminal activities. Kati katuwe poliisi ekiseera kimala, naye obanga olina information eyinza kuyamba poliisi, nagwo gitwale ku poliisi. Naye tulina essuubi poliisi ejja kukola omulimu gwayo nga bulijjo, abantu abakyamu bajja kubategeera, ate bajja kutegeeza ng'eggwanga. Omusumba waffe abeere mugumu, ate n'Abannayuganda mubeere bagumu. Nkigambe incident eri isolated, ffe nga byokwerinda tujja kugenda mu maaso kulaba nga tukuuma abantu baffe n'ebintu byabwe, ate nga tunyweza ebyokwerinda mu ggwanga nga bulijjo. Naye tubasaba namwe mutuwe information, ate omutuwe information eri timely information. Singa ekintu kirabye ku makya totuwa information sawa 10 kubanga teyinza kutuyamba. Tuwa information eri immediate. Mwine simu zaffe, mwine simu za poliisi, mwine simu z'abakulembeze bammwe, ng'olabye ekintu nga tokitegeera bulungi oba oli suspicious, tuwa information. Naye njaga kubagumya nga Bannayuganda n'omusumba waffe abeere mugumu, ebyokwerinda bijja kubeera binywevu kulaba obulamu bwe tubuli mu matiga.